Abakulembeze b'ebiwayi bya Boda Boda ebyenjawulo olwaleero babukeerezza nkokola okwetaba mu lukuŋŋaana lwabwe olutegekeddwa ku Bombo Road. Bano babadde baagala kulaba butya bwe bayinza okumalawo obutabanguko n'okusoowagana mu mulimu gwabwe okuviiriddeko n'abamu okufa n'abalala ne bagendera ku bisago. Nga bayita mu kibiina ki National Coalition of Boda Boda Organization omwegattira abakulembeze mbiwayi ebyenjawulo banokoddeyo ekiwayi ki 2010 ti kye kimu ku ebyo ebikutte ebbendera mu kutulugunya bannaabwe. Batemudde abantu baffe naye nga tetufuna buyambi kuva mu poliisi. Omuntu ataddewo ekibinja ekyo ekya Boda Boda ekibba abantu ye mwami Kitatta. Ataddewo obubinja bwa 2010 twamutuukirira ne tumugamba gamba abasajja bo bave ku bantu ba Boda Boda okubakwata okubabbako Boda Boda zaabwe. Nze baasalawo okulabikana nga bankwatira mu kkubo nga nvo wange Nateete ne bankwatira Nalukolongo ne banzijjako Boda Boda yange. Akulira poliisi mu ggwanga Kale Kayihura tutegeezeddwa nti mu kafubo ke yalimu n'abakulembeze bano yayimiriza ebikwekweto by'ekibiina kino. Era twakkaanya wamu mu ddoboozi eryawamu IGP n'avaayo naawe ekiragiro balekera okukwata ppiki z'aba Boda Boda bunnambiro. Inspector General of Police tandagambako nti operation ziyimirire. Kino bantegeere bulungi. Bowe baali boogera ebigawo byabwe baagamba nti mulimu abakwata ne babba abantu ne babajjako ssente. IGP ekyo kye yagaa nti abajjako abantu ssente ekyo kirina okusitoopingibwa. Abakulembeze basabye wabeewo okulonda okutegekebwa mu bwenkanya okuwa omwaganya n'ebiwayi ebirala okukwata mu mukasi. Netukanyiza wamu nti Boda Boda mu bunnambiro era mu kaseera akatono nnyo okuva kati ebitongole bigenda kutegeka okulonda kwa Boda Boda nga bikulirwa minisita wa Kampala. Tukyakulembera okutuuka nga bateeketeesa okulonda. Era waba ateekateeka okulonda twagala bateeketeeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Waliwo abagoba ba Boda Boda abalina enkovu nga balumiriza aba 2010 okubatulugunya. Kyokka omukulembeze w'ekiwayi kino bina byegaanyi. Abo batabani ba Kitatta. Wabaawo nga waliwo nga bebaga nti ba Boda Boda 210 babatuusizzaako ebikolobero babakubye. Waba bataddeko embale bagende mu makooti babawawaabire. Wakyaliwo ekibuuzo ti ddala bwe kiba kituufu nga ba Boda Boda 2010 batulugunya bannaabwe wa gye bajja amaanyi gonna ge bakozesa nga mpaawo yadde abakuba ku mukono.